kwebaza kuruna kurwalero wevale esanyu lyotuwadde wevale okuntuusa mu makagano wevale okumpa esanyu okuzaalibwa mu luggya luno era ayi mukama byonna biwansobosezza okwetikka wevale kuba nga bisiimiddwa tuwa omukisa ffenna ne muniko omuwa omukisa ne bazadde be n'emikwano gye n'abataka n'abasumba be na buli omwazze mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu amena tweyanziza.